akiriza embeera abasajja basembedde oluyi luno. Abatuliza amawulire agava ku mulirwano munda mu ggwanga lino erimanyiddwa nga era DR Congo ku matya kuno gategeezezza nti ebyokwerinda byongedde okubeera nga binywezeddwa okuva oluyi lino mu security town emanyiddwa nga eya Goma, capital ya North Kivu ebeera Eastern DR Congo, bwe kigambiddwa okuba nti abakambwe abajambula abaseddekezi bakabinja ka M23 bongedde okusagambiza n'okuwamba town emanyiddwa nga eya Kichanga eri mu ngalo ttaano era nga bajumbe ku lunaku olumanyiddwa nga olwokutaano olwa ssabbiiti ewedde. Abatuliza abeerabiddeko n'agaabwe nga badduka emisinde okulabika nti bafuluma oluyi luno okutambula okugenda n'okulabika nti bategeezebwa ebitongole by'okwerinda byonna munda mu ggwanga la Congo. Bannansi basobodde okubeera nga boogera ne bagamba nti abaaye ekiri munda mu ggwanga laffe erimanyiddwa ng'era Congo, embeera simpoomu, ebigambo si birungi n'akamu n'ak'eddagala. Olutalo lumaze okusembera ku geeti z'ekibuga ekimanyiddwa ng'ekye Goma era ng'okusinziira ku poliisi komishona Mami Francois Kabeya Makosa akoze sitatimenti ku makya kuno n'ategeeza n'agamba nti tewali kubuusabuusa kwonna. The war is at the gates of Goma. Olutalo lusembedde ku kitundu kyaffe kino ekimanyiddwa nga kye Goma. Tugenda kwogerako eri abantu ba bulijjo okubeera obulindaala okulabika nti buli kakubye kwonna bategeeza ebitongole bikuumaddembe eby'ensi yaabwe emanyiddwa nga eya DR Congo. Abatuliriza okusinziira ku alipoota emaze okubeera ng'efuluma okuva eri Goma poliisi kamishona Francois Kabeya Makosa mu kiwandiiko ky'amaze okubeera ng'afulumizza ategeezezza bannansi b'eggwanga lino erimanyiddwa ng'era Congo mu bitundu by'e Goma wonna okulabika nti babeera ne vigilansi ey'amaanyi okutegeeza ku bakuumaddembe n'okubeera obulindaala ku kyonna ekituuka mu kitundu kyo omuntu yenna gwe muti ategeera okulabika nti asalimbira mu katundu kano k'e Goma mu dduka bonnambiro mutegeeza ebitongole bikuumaddembe abasajja bayinza okujja okola munaffe akabenje n'okuwamba ekitundu kye Goma bategeeza bakambwe ba M23. Ja ya bajasi ba Elite Force Special Police na Kraka Units Ahmadi Vieko tegeze motoka nwanyi wansi ku ttaka banna majabo na helikopita nwanyi fighter jet mu bitundu bya Goma bino abagamba nti bali bali bulindala abafunya mulaga abategeeza nti abakambe bano abaseddekeze abajambula ba M23 baina pulani eyo kuwamba ekitundu ekimanyiddwa nga ekye Goma bwatayungula bawanvu n'abambi. Abatuliriza abatuuze abasobodde okubeera nga basala layini okudduka emisinde okugamba nti bazze kutakiriza bulamu bwabwe amaze okubeera nga besoboddeyo era nga boogedde ne bategeeza nga bagamba nti wabula ebitundu bino ekiro kyonna emmotoka z'amagye tuziwulira nga ziwuluguma ebweru wa Goma mu masekkati ga Goma nga bagamba nti mu kaseera kano abasajja bano abaseddekezi abagambiddwa okuba M23 bandiba nga balina enteekateeka ey'okuyingira oluyi luno okujja okuwamba ekibuga kyaffe okulabika nti bakitwala M23 rebels tugambe bawamba etawuni emanyiddwa nga eya Kachanga tawuni eringa kilomita 95 mu mambuka ga Goma ku Friday eya sabbiiti ewedde. Ebigambo si bya bulijjo, eggwanga liri ku bunkenke obuwedde emirimu. Abatuliriza amawulire agakyava oluyi lweno gategeezezza nti tewaliwo kubuusabuusa kwonna omusajja ono akulembera gavumenti y'eggwanga lya Rwanda. Bannansi ba gavumenti ya DR Congo bagamba nti bannange tuwagirwa tusula ku bunkenke obuwedde emirimu. Omusajja akulembera gavumenti y'eggwanga erimanyiddwa ng'erya Rwanda Mwami Paul Kagame atusuzanga lumonde mu kikata yavujjirira abaseddekezi bano abatemu aba M23 be bagamba nti n'eggwanga si lyammwe mutambule mutuviire lwaki mutuboyaanya n'okutumalako emirembe. Paul Kagame bannansi ba Congo mu Goma bongedde okumulumiriza okusaanula eggwanga lyabwe n'okubasuza nga balinga lumonde mu kikata. Munda mu ggwanga lino erimanyiddwa nga era DR Congo tongedde okutegeera ku makya kuno nti waliwo pulaani ebadde amaze okubeera ng'ewuliddwa oba ng'erabiddwako amagye ga Congo ag'omunda bwe kigambiddwa okuba nti amashinala bagambiddwa okuba nti baleeteddwa gavumenti y'eggwanga la Congo okujja okubayambako okwettakuluzaako abaseddekezi bano abavujjiriddwa gavumenti ya Paul Kagame okuva wali mu Rwanda. Bagambye nti abasajja ba M23 baagala kwensayikolinga roots zonna ezingira mu kibuga ekimanyiddwa nga kye Goma. Abasajja ba M23 baalibanga balina pulaani okwensayikolinga kolinga ngakubo gwonna agayingira mu Goma bamusaanikire bamuggalire
Langa tonge doctor gera nchokusinza kumbera eba dema zopi nangamuna fechala bidua oba echa uli dua abagamu na fabajambula bano aba M23 bagambi doku mantibasomu doku bila ngabambu ukiriza waguru wali kuleke chivu okumpi na echivu gacheru wande chemanyi duanga echelu bavu wanoona bonge doku bila ngabataiza amajiga Kongo Kongo yete kukuyambi wango vude buchari awasaje chibuga bagala kuchiwamba egitundu bagala kule bikanti batinya kule kuchijia mungalo etano seza government ya guanga era DRC Awatuliza kumukutu kuno kuno siga mulundi oguna bagusose abajambula bano aba M23 abagambi doku manti mkasera kano beri sankuli mkuli katundu kona omuli okulabikanti baku ataba kaza aba Kongo okuba yolo kubatuwala abavubuka ataba Kongo baba yolo batuwala banya gulu labuli kantu kona nukole mpisa kisali nonji elimana sile guanga lino elimanyi duanga la Kongo sigwe gusoso kujewa na mutawuni ya manyi duanga eye goma chikambi doku manti abasaja bano maseka tigo mwaka ugabili kumine ebili M23 nge kule mbeda mbosi kolo intaganda ne sultani makenga baso bulo kubela nga bababa wamba gomo no okumuja mungalo etano eze guanga limanyi duanga ila Kongo amangu dalamu bili kuminebili nga mazo bela nga bawamba goma ono okumuja mungalo etano eze government ya gunga la DR Kongo chigambi dokumanti labor movement eno basi wakakazita kari ya kamanyi okuva mu international community ya gamba ba insurgent bano abaye kila bano tegeza ba sedeke ziba M23 mungu nambilo butabanga wo muamu kechibuga muveye mutambule mugende era kulembela government ya gunga la Amerika biserebio omuseja ya manjidwa nga Barack Hussein Obama ya tegeza ba kulembeza ba East Africa omwali na Uganda mungolecho neki Soboka M23 okuvile chibuga cha bendi batambule bagende Abatuliza mwalipota ya Barack Obama era yongera kubera ngalumiriza mawanga ga East Africa okubera mabega okulemeka nti Congo eno basajja batune bakazi batu ntegeza bannansi begwanga lino ngabalinga lumonde mukikata tebateredde gwanga lyabwe litataganyizibwa litawanyizibwa ebanga lyonna Abatuliza chigambi doku banti Kongo eno bagenda mukalulu omwaka guno bili makumi abili mwesatu wabula kulembera government ya gwanga Felix Kennedy alina kazi taka amanyi okusoka okuwangula abasedekezi bano abakabinja ka M23 gwanga ligene mukulonda nga tewali omutawala na gwonna wabula agomunda gongedde okutegeeza nti abasedekezi bano baliko siponsa oba siponsa bagambi doku banti bankizo okulukalu nalwa Africa mu East Africa abagambi doku banti bankizo atenga bamanyi abataganya gwanga lya bendi kulebeka nti munna ngeye yagala sadaka zibano aba M23 olumazo kuwamba town ye kechama nga bale uli duanga basikambo dembuto bakutemba baba pali mukatambi abatuliza kumukuti kuno chenda munya katenyezemo radio byalifama abasedekezi ba M23 olumazo kula bikanti bawamba tauni eno nga eri kumpi ne gwanga la Rwanda bagambi dokumanti balengedwa mukatambi wanonga abali mukuchachacha basikambudde yembuto bali mukujaganya wakati mu kibuga kya masopera nga bawamba kujja mongala tano eza government ya gwanga limanyi dwanga area DR Congo abatuliriza abasedekezi bano aba M23 mukatambika na kawulidwa era konge Dr. Sanira NC ya Katonda abasajja bano bogera olimiri nya Rwanda oluwedde mirimo bali mukuja chancha bali mukuzina guntese era nyimba labanga batimba masanyalaze abatuliza kumukuti kuno abo byavubuka abakabenja ka M23 abagambiddwa kubantu olumazo kuwamba tauni ya Kichamaga era bali mukuja chancho kuwedde emirimu nga bagamba tusonga tugenda Goma bagambe tuwali muntu enagenda kutimiriza nga mukubula finger tugenda mu kibuga kimanyidwa nga kya Goma bali bagamba ati je bagenda okubera nga boolekera mukaseera kano abatuliza tongedde okutegeera nti waliwo amawulire agagambiddwa okuba nti malungi sigabanga wo muntu mu ggwanga lino president w'eggwanga limanyiddwa nga era DR Congo akati na mawulire amalungi gali luddawa ensonda nekuzifu zongedde okulaga nti Felix Kennedy amaze okushippinga in modern weaponry
Kigambi doku bantu mkulembeze wa DR Congo Mazoku lete vyo kuluanyi sevi amanyi Ni mazoku weso gamo onda mkwanga rimaji wangira Congo Luanda agambi majita bachiru wanda njakujikuba Hapa tuliza tungendo kuteke lantu walu wano tula Ule bitongo lebyo kweri ndabia namo Congo Ulabadewo mkulembeze buwanga na agama njaga la kulumba Luanda kujikuba Wangu badenga mauli ya gano gaba demu na fega chali mkubo Gategeze zanti omu kuwataga doku bilanga manjage gatu Kilisiba mkasira kano Asobo doku bilanga yeso wadeo na gamanti Abaye meeting badenka u Mwame fale shikinadi ategeze za Aba dumiziba ama jene wasine kutaka Gamanti njagala kulumba kana gwanga lya Rwanda kulikuba nokubati amasobera nga yingize muna kati Rwanda tumaseke mirembe Rwanda tumaseke lwaki evujirira abayekera bano abatutawanya yandi